ne mbagamba nti kyandibadde kirungi singa tulonda obukulembeze bw'ekibiina obupya nga tewali buvuyo, nga teri atunuulidde nti enkya tugenda mu kulonda okw'eggwanga. Eyo y'emu ku nsonga Ssenkulu FDC Kano Dr Kiiza Besigye gy'awa abakulu mu kibiina kino ssabbiiti ewedde ng'abasaba bamukkirize anyuke emirimu gy'obukulembeze. Besigye agamba nti kino era ayagala kimuwa ebbanga eriwerako okubaako ebirala by'akolera ekibiina. Njagala mu kaseera kano nfune ebbanga eddeneko wabweru w'emirimu gy'ekibiina nsobole okukola emirimu emirala nagyo egiyamba okulaba nti bye tukola byonna bituukirira. Naye nga siri mu kutuuza nkiiko za neeki mu kukola emirimu gy'ekibiina. Tumubuuzizza obanga ekyokutenka si tekinafu ekibiina. Kale nno n'okuba nti omuntu obanga olemedde mu kifo kigaana abalala nabo okulabika. Olaba emunyeenye mu misana tezirabika, naye bwe buziba emunyeenye zivaayo nakati gye ziri, naye kubanga waliwo enju waliwo enjuba erina ekitangaala eky'amaanyi kati emunyeenye zifiira omwo naye nga gye ziri. Agamba nti ssemateeka w'ekibiina kyabwe alagira ebisanja bibiri ate nga n'abanaamuddira mu bigere si baakuwa mabuwami. Kyokka agamba nti abantu be balina okwesalirawo gwe baagala. Nsobola okuba nga nina gwe ndaba gwe ninamu essuubi nti ono yandituyambe ekisingawo, naye sisobola kumuyingiza mu bantu ne bwe mba n'endowooza eyo ne ngamba nti abaye ono gwe tulina ffenna, ekyo nakyo kireeta okutabula. Ku ndowooza eriwo nti ayinza okuba ng'azannya akazannyo ka byabufuzi asobozese n'abakulembeze abalala mu bibiina naddala Pulezidenti Museveni okudda ebbali mu kulonda okujja, Besigye kinakigaanyi. Abalowooza nti mwami Museveni waliwo ekisobola okumulongoresa mu kuva mu buyinza, ekisobola okumusikiriza ave mu buyinza, abalina endowooza eyo bo tebategeera byabufuzi, tebategeera kigenda mu maaso, oba tebabadde ne mu ggwanga lyaffe. Besigye agamba nti kisaana okuwa ebbanga eriwera eriyo yanaamuddira mu bigere okumanyibwa amangu mu bantu mu kifo ky'okumubasuulako obusuuzi.